Munange gwe naawuliriza tukwanirizaako nnyo ku mukutu gwaffe ogwa Spike News Uganda. Ne tukwebaza okugoberera, okuwabula, okukomentinga, okusharinga n'okulayikinga. Tukusaba ogende mu maaso ng'okola ekyo, yongera okutwagala, okutuwabula n'abajja mu bubokisi bwaffe okubaako bye mutugamba. Namwe tubasabira ddala mugende mu maaso era n'omala agambe munne nti Spike News kweri ate jja na nsonga. Kakati ku luno olwaleero tubadde twagala osembere owulirize ensonga eno. Omanyi twabadde tuli awo kaba tugamba simanyi UPDF, simanyi SFC, simanyi eggye ly'eggwanga ligenze e Congo, mbu wali abajaasi ba ADF, simanyi abayekera mbu biri agenze okulwanyisa. Ekituufu si kikyo, kituufu kikino tukireese sembera owulire. Olwatuuse ng'omukulu ngamba alamula kuno agamba abaana baffe aba UPDF nga bagenda e Congo era mwalabye emmotoka nga ziweereza ebikompola. Ekyebuuzibwa, okugenda e Congo Uganda ngaffe naffe bwe tulibeera n'abayeekera katugeze naffe abakongo banajja era bwe baba kujja bajja buuzi nga tebalina gwe bagambyeko. Ogamba batya? Congo location yayo katugeze geographical location first eri mu Central Africa, sikyo? Ffe Uganda tuli mu East Africa. Niwe kiba just economical groupings. Uganda siyo yandibadde egenda wa e Congo. Nendowooza oba twagenzeyo mu linnya lya African Union sirabawo ekimentioningibwako. Okugendayo kyava waliwo Omumerika awo gwe baatugamba simanyi ye billionaire oba simanyi akyasinga obugagga, akyasinga okudiringa mineral resources mu Africa. Minerals ezo nga bazijja mu Africa nezigenda e Bulaaya. Naye mu kugenda kwazo Abafirika tebalina kye bafunamu. Kwegamba kye bafunamu kuttibwa na kubondibwa. Kwegamba kuttibwa mu ngeri bw'ekyo nga bulaba Abakongo. Nti omuntu agenda n'asasula abantu nga bulaba Museveni, Kagame ne Kabila. Ne bagenda bafuna omuntu waabwe kati nga Shikedi golaba nti ye president yaaliwo nga papeti. Kwegamba sina president kubanga si ali maka g'obwa president, asula walala. Ebintu byonna ebyobwa president Kabila yabikola ki? Yabiremera. Kati bano ne bamugamba nti gwebeera president ffe gwegamba tukukozese nga president ffe nga tuli eno tukola ebyaffe. Era olaba abantu ba Congo bafa kyeyonoonere, omuntu alina kyasobola kubayamba. Jjukira Shikedi teyawangula kalulu, ekitegeera akalulu teyakawangula, naye munnange ye president aliko. Okiraba? Byebyo munnange wulira nkujjira. Kati ono omusajja omuzungu simanyi oba mujju. Kati omujju ono manyi bamuyita Gatil era mwahulidde ne Biden yamutaddeko sanction olw'okudiringa n'ono Kabila mu minerals ezo. Omusajja ono esente zayingiza, naye bannange abazungu tubeegomba olw'okuba abeeru. Kyokka tuba n'obuzibu ntulowooza mbe bagenda okutuyamba era gye tujjukira. Nzijukira mu kalulu kaffe tulope
tugende ku Twitter simanyiwa naye munanga abazungu bano tebatuliiko fe Abafirika fe abaddugavu twandibadde twezuukukira ffe bennyini ne twerwanira tusobole okumalako. Abantu bangi balwanya entalo zaabwe bennyini ne baziwangula. Laba wano bakabaka abali mu Uganda muno. Jjukira Uganda teyacolonizing, was just a protectorate. Yakuumwa bukuumwa, tewabaawo agiyingira. Kitegeera oba ensobi gye twakola kukkiriza kutukuuma ne tugaana ebintu by'abasajja bano. Naye abasajja munnange abeeru tebatuliiko. Kati wulira emboozi nkujjira ne bw'olaba nti ono munnaffe alamula guno tasobola kufuna permission okuva mu paalamenti nga tanasindikayo magye, talina kyayagaza paalamenti kubanga era ne mabega wali olw'okubanga akimanyi nti talondebwa takola ki, naye ali ku maanyi ga bano beeru abamuprotectinga nga bamuwa ebyokulwanyisa nga bamuwa ebyokola ki, bo bassaamu ekitiibwa gwe talina kyakwagaza. Era yayogerako nti paalamenti lumu nja kugiggalawo. Kitegeera kati ababaka ba paalamenti kyova olaba abamu talina nakyasobola kwogera olutuuka nga bamuwa akasente ke nga asirika nga bamugamba kati bw'oyogera ojja funa obuzibu. Kyova olaba ababeera nga aboogera bafuna obuzibu, abamu battibwa, abamu bakubwa amasasi, abamu baweebwa obutwa. Mujjukira Serena ne Banda yafa butwa, okitegeera kubanga yayogerako ku mafuta. Amafuta gano minerals zino zandibadde zisharingibwa n'abantu banannyinizo, oyo teyasula. Ekitegeera kati bano ababaka baffe abamu batuwuddisiza bwereere. Kati ono Museveni tababalabamu ka buntu, era kyova olaba twogera naye era tebalina kye bakola. Amagye wayagala wagasindika. Jjukira amagye ga Uganda ge gali mu Central African Republic gali mu kutta bantu era ng'omanya nti naye waliyo kye baagalayo. Jjukirako ng'eno mu myaka gya 2000 awo yatuwaabira era omusango gwe yawaaba n'omuzzukulu atanazaalibwa ajja kusasula ebbanja eryo. Naye abasajja bano tebavaayo. Oba mujjukira omulembe gwa Kaziini, waliwo n'omusajja gwe bayitanga Reuben Kondere bwe bagenda mu Congo babba ebyobugagga bya Congo bingi. Naye weebuuze ebyobugagga ebyo singa kale babibba ne babireeta e Uganda ne tubaako kye tufunako. Naye Uganda yongera kusinkinga. Tunuulira amasomero ga Uganda, amalwaliro, tunuulira amakubo. Kitegeeza n'ono munnaffe Museveni alabika papeti y'abazungu nga bamuteekawo asobole okubakolera missoni zaabwe. Kitegeera wekityo bwe kiri. Kati singa tusituuka ne tugobaganya omusajja ono, abasajja bano ne tubategeera ddala tugende mu maaso. Aya tereera kaakati nkubuulidde nti Reuben Kondere omulembe egyo gya Bakaziini babba nnyo ebyobugagga bya Congo. Ekitaba kyova olaba Congo eno eyinza obutatebenkera olw'ebyobugagga byerina, naye weewuunya abasajja bano okumanya balina ettima. Nobba ebintu by'abantu naye nga kyobasasulamu kubatta. Wakiri bandibadde babakwenyayo okoba n'obusomero oba obulwaliro. Twawulirako omukulu wano ng'agamba okuzimbayo oluguudo, kyokka ekizimbyayo oluguudo takitubuulira. Ayogera bwogezi kuzimba luguudo era ne paalamenti nekiyisa, ate paalamenti nakiyinza gaana. Kati oluguudo luno kwanguya ntambula egy'ebyobugagga ebyo byenkubuulidde ebijjudde mu Congo. Mulira muganda wange gwawuliriza Spike News gwe tulokalire nkyakujjira oluguudo ensonga eyagala oluzimbya yeeyo. Okitegeera naye weewuunya oluguudo luno lwaliteekeddwa okuzimbibwa mu Congo olubalabalamu ssente lwa bbeeyi okusinga essente ezitwaza ekisaawe kya Uganda ekitwalibwa Abachina. Okitegeera so munnange ndowooza twandigenze mpola mpola netulaba
wakati mu ebyo omusajja ono taswala era obako kaddewa yagenze nalaunchinga essomero mu Tanzania oba mwalirabye ery'ebbeeyi kyokka nga nalya primary. Aye tunuulira amasomero gaffe Uganda gafaanana gatya? Tunuulira amasomero ife abawa omusolo, tunuulira amasomero abaana baffe mwe basoma. Abasomesa tebasasulwa, abasawo tebasasulwa, naye laba omusajja ono era nabeera eri ne yeewaga. Ekitegeera nti kyetugamba nti kale yandikoze ebyo byonna naye nga tanagenda mu Congo kutandika okutta abantu baayo, yandibadde atuula ku mmeeza n'abantu b'omu kifo ekyo abagamba tugenda kukuba abantu bano oba tugenda agobaganya bano aba ADF abatali nayo. Kwa ye Museveni kwegamba mu bwongo bwe ye akimanyi oba yategekebwa nti tegeka entalo mu bantu weefuula agenza okugobayo abantu entalo ezo, kwegamba okolera okwerinnya kuba okiraba nti ye muntu ayinza okuwaka tugese mwana muto n'amulisa kamulali in the disguise ate n'amala yeereeta yeefula solution. Oba okitegeera nti amuwadde emmere ng'ejjuddemu kamulali, omwana n'alya, kati olumaze n'ajja nga azze omuyamba. Ye Museveni wammwe, okiraba bwekityo bwe kiri. Kati yatukola waffe Abannayuganda yasooka tukuba bbomu, baatega abantu bijambiya, baakola biki ng'ali ku mission y'okugenda eyo atugambe oba ategeeze bali abazungu nti abalina abayeekera ba ADF. Ba ADF bano okubeerayo erinnya eryo ly'owulira hidden agenda ya musajja ono, alina kyayagala, alina kyabala okubba resources z'abali in the name of okuziwa bano bakama babamuwa emmundu asobole okumalako okubanga atufutubaddeko okututtira obwereere. Mukitegedde Spike News Uganda tukyajja n'ebirala eby'ensonga za Congo oba n'entalotalo ezo obubumbomu obwowulira obutta abantu. Ono omusajja mutemu kanywa musaayi. Subscribe, share, like, comment, advise. Sigadde Spike olwa Spike News munnange naye twesabire kubanga ono abasajja tebatuliiko si bannaffe.